Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Ndi kitangaala nkusindikira ekitangaala, ndi kwagala nkusindikira okwagala, ndi bumu nkusindikira obumu, ndi ddembe nkusindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka sigwakuzikira. Mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate ku lw'akadde kano ke tulimu ak'okukisubako ensi yaffe ey'omunda wepo ne wabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe, nga Katonda yeetengeredde oli wa ddembe okubuza omutima gwo ogutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Kusaba obisule mu guluka weeyongereyo n'obulamu bwo bw'obikozesa okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Ate tunaaba kubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva eri mukama waffe Ssaalongo Namuzinda amanyikiddwa nga Archangel Mike mu Lunyanyimbe. Nsaba tukole ekikoowe ekya omwoyo nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate nga ofulumya zaabu era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu. Kwata ku mutima gwo, owulize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lyo ettukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa, toli mubiri naye oli mwoyo. Ekikula kye ekyaddala era obulongo bwe butudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kubeera nga ojjukira ebirungo bye ebitudde mu ggulu, kubanga bazadde baffe bawanga bituukiridde. Tewajja wano kukolerera ggulu omwagalwa, naye ekikula kye ekyaddala nga bwe bulongo bwe butudde mu ggulu. Omwagalwa, zuula obwakatonda bwo, olekerawo okubeera nga onoonya za Katonda wabweruwo, naye omuwulirize nga ofuna akadde okusirikako, ofuna akadde okuggya amaloboozi eri ensi yo ey'obwongo, nga okola practice eno ey'okukoona olulimi buli lunaku. Funayo akadde nga ddakiika 10 okoone olulimi ku linnyo limu, obeere ng'owuliriza. Kati buli w'okoona olulimi ku linnyo limu, kiba kitegeeza nti oba osilencinga emmeeme eyo. Mu kusilencinga emmeeme eyo, w'ogenda okubeera nga owuliriza eddoboozi lya Katonda. Yensonga lwaki bakugamba nti Katonda ayogerera mu kyama. Naye Katonda ayogerera mu kyama si wa ku nsozi, olusozi olutuufu gwe mutwe gwo. So buli w'ojja ebirowoozo n'okkakkana n'owuliriza ekitudde mundaayo, owuliriza omulongo wo ye Katonda wo, kubanga talekerangako kuyogerera obulamu bwaffe, naye buli kiseera abadde ayogera, naye nga tetumuwa kadde kumuwuliriza. So buli w'onaakola practice eno buli kiseera, buli kiseera ng'okoona olulimi ku linnyo limu n'ofocusinga ku kukoona kw'olulimi olwo mu ddakiika nga 10 buli lunaku, buli lunaku, ogenda kulaba nga oemptinze oba nga oggye ebirowoozo eri ensi yonna, ebirowoozo byonna ebibadde bikutawaanya, then n'otandika okubeera ng'owuliriza Katonda akutuddemu. Weewaawo, ebbaluwa egenda bw'eti: tubalamusizaako mwenna abasoma era abawuliriza ebbaluwa yaffe abaagalwa. Ndi Ssaalongo Namuzinda, ndi omulwanyi ow'ekitangaala ekya bbulu, ndi omulwanyi ow'eddembe, ndi mukwano gwammwe, ndi muganda wammwe. Abaagalwa, olwaleero nzija okubeera nga ndeeta amawulire amalungi, amawulire ag'essanyu, amawulire ag'okujaganya ku mulimu gwonna gwe musobodde okubeera nga mukola. Abaagalwa, muli abalwanyi bange ab'ekitangaala. Abaagalwa, mukadde kano naffe tukaaba era nga tuwoggana oba nga tukuba ebiwoobe ku lw'obulumi n'embeera ey'obutasi obuteewa kitiibwa eri abaana b'abantu. Mukitegeera abaagalwa? Ate nga bangi ne mutakitegeera nti buli wootawa mulala kitiibwa, naawe obeera teweewa kitiibwa, kubanga ggwe ye ggwe atudde mu mulala. Abaagalwa, Tuli wano mu mayengo ag'okusiima, era nga kati watandise okubeera nga wabeerawo enkyukakyuka. Abaagalwa, watandise okubeera nga wabeerawo amaloboozi agayogera n'omwanguka. Abaagalwa, waliwo akadde akajja, waliwo akadde akajja mu bulamu bwammwe nga ebyokulwanyisa eby'entalo bijja kuteekebwa wansi. Era mwebuuze, lwaki Namuzinda? Lwaki tuyita mu bino byonna? Lwaki tulina okubeera n'entalo? Nja kubagamba abaagalwa nti kino tekibeerangako nteekateeka yammwe okubeera nga mutambulira mu mbeera ez'entalo, naye enteekateeka empya ejja kubeera nga ejja mu nsi yammwe. Abagalwa, mu kadde kano mulowooze ku ntalo n'embeera ez'okusibira mu bbwa n'ez'okunyigiriza abalala nga emmanduzo eri ensi yammwe. Ekyo kye kigenda mu maaso eri olugendo lwammwe mu kadde kano. Abaagalwa, ensi eri kuteekebwako ng'emmanduzo. Mukitegera abaagalwa? Waliwo abalala abamu abagamba nti tewaliwo kye ŋŋenda kubeera nga nkola ku mmanduzo eno egenda mu maaso mu nsi yaffe, era nga abamu bagamba nti bajja kusigala nga bakyalwana, abamu bagamba nti bajja kusigala nga bakyagoberera eddemeezi lyabwe oba ekkubo lyabwe ery'entalo. Naye waliwo abalala abagamba nti sijja kulaba mu ngeri eyo, sijja kukola ebyo bye sitayagala, siyagalangako kino, siyagalangako mbeera za ntalo na nsigo za ntalo, ate nga ndaba entalo zino munda yange, kubanga nange nnyina ensigo ez'obukaawu n'ensigo ez'entalo ezitudde munda yange. Abaagalwa, tetuli wano kubeera nga tubasongamu ennwe, nedda. Abaagalwa, si kyangu kubeera mu mibiri gy'abaana b'abantu, si kyangu kubeera balya mmere, tukimanyi. Naye tuyagala muteeke essira ku ebyo ebibeetoolodde. Mukitegera abaagalwa? Muteeke essira mu kukuza abaana bammwe mu maka gammwe. Muteeke essira ku ebyo ebibanyumira. Mukitegera abaagalwa? Waliwo abamu be tulaba nga batunula abaana baabwe ne bagamba nti si kino si kye nnali njagaliza omwana wange, era nange si kye njagaliza, kyempitamu sikyagaliza mwana wange, era nga bangi tebakyagala. Abaagalwa, mujaganye we wabeerawo omukulembeze yenna asalawo n'ava ku ntebe n'agamba si kye kino kye nnali njagala, si kye kino kye nnali ngoberera, era si kino si kye tulina okuba. Mugezeeko okulaba nga munoonya ebyo bye musobola okubeera nga mujaganyaako. Njogera eri mwenna, muteeke essira ku eri abo bonna abasazeewo okubeera nga bava mu ntebe mu ngeri ey'eddembe. Ne basobola okubeera nga basalawo okuwuliriza emmanduso ezo ezibalaga nti waliwo ekintu ekikyamu mu bulamu bwabwe. Era ne beebuuza kiki kye basobola okubeera nga bakola mu bulamu bwabwe okubeera nga baggya entalo ezo. Mukitegera bagalwa? Waliwo ebiro we mugamba era we mwegamba nti nkyawa amakubo ago ge ntunuulira mu lugendo lwange, nkyawa obulwadde obwo obuli mu mubiri gwange. Mumanye nti buli kintu kyonna, buli kadde konna, obulamu bwammwe bwe butandikibwako okusobola okubeera nga mutonda entalo mu lugendo lwammwe. Entalo zino zitandikira mu nda yammwe ne zimala ne zisaasaanira ensi. Mumanye ensigo zino ezitonda entalo wakati w'abalala, wakati w'amawanga. Abaagalwa, zino zonna ziva kuva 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 mu mmwe era nga ziva mu nsibuko y'emu eyo etudde mu nda yammwe. Mu ngeri eno abaagalwa, mutandike okubeera nga mutunuulira entalo ezo ezitudde mu mmwe mwennyini. Muzitunuulire. Mulina ensigo ez'entalo ez'obukaawu? Mulina ensigo ez'okubeera nga mutima y'abalala? Okubeera nga temuwa kitiibwa balala? Okubeera ng'abantu abamu baganda bammwe mubatwala ng'abatali bantu? Ensigo yonna gy'olaba ne gy'osanga omwagalwa, gezaako okulaba ng'ogiwa obudde. Ensigo eno esobola okubeera nga eviira ddala mu birowoozo byo, mu bigambo byo, n'osobola okubeera ng'ozikyusa. Manya nti ebirowoozo byo, ebigambo byo by'amaanyi ennyo nnyini ddala okusinga ne w'olowooza. Mu ngeri eno weebuuze osobola otya okubeera nga okyusa ebirowoozo byo n'ebigambo byo. Nga okkiriza amaanyi go nti oli mayengo ag'okusiima, oli mayengo ag'okwagala. Gezako okulaba ensigo zino ez'entalo zitandikira wa? Zitandikira mu ndaayo. Ne zimala ne zijjula obwamusoko oba gye muyita empewo. Ne zimala ne zigattaganya ku lutuula. Mukitegera? Bwe kityo bwe mukitonda. Mutandike okubeera nga muteeka ku lutuula ensigo empya ez'entegeera empya. Mukitegera? Muggyeemu ensigo zonna ezibaleetera okubeera nga mukyawa abalala. Kubanga we mukikola mubeera muteeka ensigo eri abalala nazo okubeera nga bazizimbirako, basobole okubeera nga zisobole okubeera nga zizaala amayengo ate aganaabaleetera entalo mu lugendo lwammwe. Mukitegera bagalwa? Mwebuuze nti guno mulimu mwangu? Nedda, tukimanyi nti si mwangu. Y'ensonga lwaki mbayita abalwanyi ab'ekitangaala, balwanye bange ab'eddembe. Mugende mujaguze, mujaguze ku biki bye mulaba mu nda yammwe, mujaguze ku biki bye mulaba wabweru wammwe. Mukitegera bagalwa? Buli omuggundu gwonna oguyimuka nga guyimukira mu kwagala, mugujaguze. Mukitegera bagalwa? Gwandiba nga omuggundu ogubeera guyimuse guyinza okubeera nga tegujjudde kwagala kujjudde, naye kabeera kabonero akalaga nti nno waliwo ekikolebwa. Kijaguze, jaguza ebyo ebirungi, beera musiimu kweri ebigenda mu maaso. Mukitegera bagalwa? Kikuyamba okusobola okubeera nga ozimba amakubo amajja eri ensi yo wamu n'olulubaale, obeere bumu wamu nalwo. Mujjukire nti buli kintu kyonna kitandikira mu nda yammwe. Ekigenda mu maaso mu nda yammwe kye kigenda wabweru wammwe ne mu baŋŋanda zammwe. Mukitegera bagalwa? Mu ngeri eno weebuuza ebibuuzo bino wammanga. Oneesowolayo? Oneesowolayo n'osobola okubeera nga otambulira mu mayengo ag'eddembe? Bibuuzo mbibalekedde. N'okwagala okungi, nze Namuzinda. Atenderezebwa agulumizibwe Okitaffe Tonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe akume.